Empaka z'ebika by'Abaganda ez'okubaka ez'omwaka guno zizzeemu okuzannyibwa ku kisaawe kya ssettendekero owa St. Lawrence mu Ndeeba. Emizannyo gino gibadde gya mutendera ogwa ttiimu 16 ne kwota fayinolo era ttiimu 4 ze ziyiseemu okuzannya omutendera oguddirira ogw'akamalirizo. Emu ku ttiimu eziyiseemu ye Yengeye, eno nga ye yawangula engabo ey'omwaka oguwedde. Ttiimu Yengeye okutuuka ku kino ekubye enkula ku bugoba 21-2. Ate ttiimu y'ekika ky'Emmamba Namakaka eno nga yatuuka ku luzannya olw'akamalirizo mu mpaka ez'omwaka oguwedde naye eyiseemu ng'ewanduddemu engo ku bugoba 32-19. Dr. Sarah Nkonge Muwonge amyuka ssentebe w'olukiiko olutegesi olw'empaka z'ebika nga yavunaanyizibwa ku muzannyo ogw'okubaka agamba abazannyi boolesezza omutindo omulungi olwaleero era yeebazizza bajjajja olw'okuteekateeka ttiimu obulungi. Bw'oba omanyi nti omuzannyi gw'oleese si wa kika kyo, fuba olabe nti tomuleeta kwonoona mipiira gya bika. Gino emipiira gya bika. Era omuntu gw'oleese okuzannyira ateekwa okuba nga wa kika kyo. Nkubiriza abajjajja beeyongere beetegereze. Abaana bano be baweereza baabika olunyiriri balumanyi mwe bava. Ttiimu endala eziyiseemu ye Ennyonyi Ennyange eno ng'ewanduddemu ente ku bugoba 32-28, Enkima ng'ekubye olugavi ku bugoba 26-23. Olw'okuba ndooza rawundi eri tetwakola bulungi, amanyi abawagizi batera okugwamu amaanyi, naye ne tufuba naffe tulabe nti tukola n'amaanyi sobole okufuna obuwanguzi ate abawagizi baffe basobole okudda batwesige ne Katonda atukwatireko tujja kuwangula. Nebaza Ssaabasajja Kabaka BBS telefayina yaffe tetuliko nti mbeebaza kubamanyi nga mutuwadde ne vaibu okulaba nga amaanyi mangi ku kika kulaba n'abalala baagadde ebika byabwe baleese amazzi otambe na bukimu n'akasente kubanga keetakisa na bukimu ng'abalala amasaza nti g'amaanyi n'ebika byongeddemu amaanyi ku luno. Ttiimu y'ekika ky'Engeye kati egenda kuttunka n'Enkima ku luzannya oluddirira olw'akamalirizo ng'ate Ennyonyi Ennyange egenda kubulonda n'Emmamba Namakaka. Mugwa masaza ttiimu y'essaza Gombe erumina ogwengula okuwangula Ssese egikubye eggoolo emu ku